tubaniriza mu kitombera kya Bizonto ekyomusekera nyuma abafuna abalamu namwe abakyatambula naye nga mwafa mwebala okuwulira omulanga gwaffe ne mujja ne tutafaananga Taata Sam ne King Michael kale kambakwase Ssaabazonto ansingako obusiru bwe mubamo temuli basiru. Bizonto Ssaabazonto mwanirize ku bagenyi bano. Tubebaza mwena bawagizi baffe mwebale kukera kujja mu bya kisiru mwebale nakunyana bulungi yoweri abafuze bulungi nnyo. Wewa tubebaza okujja mu bintu bye mutategeera ne musasula ne sente zammwe nnyingi bwe zityo. Kale Bizonto Ssaabazonto omwami yagambye atya mukyala we? nkutwala mu musekera nnyuma. Abaana abasigadde eka bw'obabuuza abazadde gye baalaze baddamu batya? Taata ne maama bagenze mu musekera nnyuma. Naye ng'abaana b'okibuuza tebamanyi kye kitegeeza. bw'obalemerako bakunnyonnyola ekikitegeeza nti ndowooza era kusekera nnyuma. ne tuddamu nti tumbaavu. Tumba kale kakusekera nnyuma naye era mwongere okubaaniriza n'okubeebaza mu kitambiro eky'olunaku olwaleero. Obudde buzibye enjuba egenze bantu bali waabwe bawumuddeko ffe tukyali bweru twesiriwaza kubanga obusiru bwaffe kwetulya mwambadde bulungi era munyumye kyokka mulabe ffe bye mutwambaza twafuuka Bizonto tukikiriza naye ate era nammwe muli Bizonto singa temubadde mwandibaddeka ebyo tubiveeko katubebaze timwebala okujja Bazonto ngaffe gwe tunyiziza nnyo atusonyiwe tubadde tusaka tuli Bizonto kale mwekubire komu bugalo. Bizonto update ne Folongoto mu musekera nnyuma. Bino bye bibaddewo mu nsi ya jjajja emyezi egiyise. Emanuela yava Nigeria ku myaka 11 n'ajjuza Freedom City. King Michael ku myaka 40 n'afuna abantu 6 bokka. Tumba mu mwezi oguwedde Winnie Nwagi yakuba omuwala oluyi enkeera n'akulukunya amanyuma gaagakula ne gawola ku kaana akasiniya ey'okusatu. Tumba emboona ya Kenzo Rema Namakula ekinyonyi kisebunnya kyagibojjogola era tekyakomaawo nakati kikyabojjogola nga bwe kiwuuta omukyuzi. Tumba ebyo bye bibaddewo mu kiseera ekiyise. Folongoto update zikomya kale jangu jangu eno kwere mu mwagalwa waffe jangu jangu eno jangu kenza kulinda jangu jangu eno kwere mu mwagalwa waffe jangu jangu eno jangu kenza kulinda mama malu waffe wamasa malungi n'obunnyo bulungi Rema jangu kenza kulinda jangu ose ku mwana tomuzaala w'omu kenza lye n'akaba Rema jangu kenza kulinda tobanga
bugingo Yesu azaswaza nadduka makage rema jango kwenda kulinda. kale weewaawo wakati mu kitambiro ekya Bizonto nga n'ebiwuliriza byandibanga Bizonto kubanga birds of the same feather fly together. Weewaawo ffenna tuddemu nti tumbaavu eyawamu tumbaavu Bizonto bannange mmwe mulese omuwawaabirwa kyekyo ddala ffe tuzze n'abawawaabirwa naye nga bangi banjawulo buli omu n'omusango gwe bakomererwe. sookera ddala n'omuvubuka fresh kid okweyita omwana w'emyaka 7 kyokka nga afaanana 36 akomererwe. nenzizaako fresh daddy okujja mu music nga mu kifo ky'okuyimba aboloboota buboloboosi akomererwe. nzizaako fresh jjajja omukazi omukulu alina abaana n'abazzukulu ne basezaala n'abaki okwekola ebitajja mu bantu akomererwe. kiyinza kuleka musumba bugingo okuleka jjala n'okuva mu maka ge kyokka nalangira maama w'eggwanga lino pamba obupamba akomererwe. kangatteko omugole we nantaba olw'okulogaloga omusumba n'amuleka mu kasala kkubo akomererwe. kiyinza kulekayo bantu bonna abazze wano mu Musekeranyuma nti mwakula mutya abakwata ssente ne muzisa mu bintu ebitategerekeka akomererwe. katuzeeko bajjo n'abitekisi olw'okwebuzaabuza ne banoonya wali ssente nga babazaawo nga beefuula abalumirirwa abantu akomererwe. nzizaako fuulufiga okuvumanga abantu nga bw'abawemula ng'alabaza nti kyekimufudde serebu akomererwe. nammwe abatudde muno nga muzze ne bakaba nammwe nammwe sisobola kubeerabira bakomererwe. n'abakazi abatudde kuno nga abasajja bemwina mumanyi nti bafumbo siyinza kubalekayo mabega bakomererwe. weewaawo byokubakomerera sisobola kubimalayo. Okay, tugenda kubawa akayimba akakambwe nga Bizonto, akayimba akatalimu kusaasira adde abayinja tugambe nti bizzeemu nga batwegatta nga batugamba nti tubasabira mwena abazze wano muddeyo eka bulungi tetukomyawo buli gwe tunyiziza atusonyiwe mukimanyi nti noffe tuli Bizonto kati mweraba nno mwena mwebale nnyo okutwagala muti no